Omwana ono ateeberezebwa okuba wakati w'emyaka 8 ne 10 yalondebwa mu December w'omwaka oguwedde ku kyalo Khamoto ekisangibwa mu luka gw'e Bungokho mu disitulikiti y'e Mbale. Ssentebe w'ekyalo yali aggala dduuka lye ku ssaawa nga 6 ogw'ekiro n'alaba omwana kabalaza ng'akulukusa amaziga. Ekyamani bwe yasula n'omwana olunaku olwasooka, then olunaku olw'okubiri n'atwala omwana n'amuwa sekretari wa defense w'ekyalo ekyalo kye. Bosco Igenyi nga yavunaanyizibwa ku by'okwerinda ku kyalo abadde n'omwana ono okumala emyezi 6 ng'agezaako okunoonya abantu be. Nagenda kupaka nawuyo ku bizindaalo byawe ebyo nabyo ne balangako. Okulwala mbadde nzijinjanjaba byonna kwegamuliisa munywisa. Ababadde bajja okulaba omwana gw'azaalanga nga bamutuukako nga si yewaabwe gwe banoonya. Angi nnyo wavudde wala nnyo Kenya bunyoli butaleja wa paka wabangi sijja kubala nsobole era nakati bakyajja. Olulimi ayogeramu ku lusogo olutonotono kyokka mu kwogerako naye Higenya agamba n'amannya ge agatankanamu. Buuza amannya ge ye tagamanyi, omubuuza nti kitaawo yaani ye amanyi kimu nti taata, maama yaani ye maama, gwe amanyi yaani kyadi. Ate sikakasa bulungi kyadi, bwomubuuza ate singa wayitayo ssaawa n'omubuuza ate akubuulira linnya lirala. Kale lya kyadi nisigala nga nkwata lya kyadi n'abaana bange nga bayita kyadi, naye naffe tetwekakasa nti ye kyadi oba. Naye ayogerako nti taata we yakola ku mwalo Bugiri ku landing site, ayogera maama we ye maama, nti alinayoko sisita we bamuyita Bridget, naye mwennyini agenda akyusakyusa bigambo. Oluvannyuma lw’okunoonyeza emyezi 6 nga bw'alabirira omwana ono, Higenyi yamaze n'atendewaliddwa n'amukwasa abakola ku nsonga z'abaana ku disitulikiti. Lwajjo niŋŋamba nange ngezezaako ekimala. Imachweti Nabifo nga yavunaanyizibwa ku nsonga z'abaana ku disitulikiti y'e Mbale agamba wofiisi ye yali yawa Higenyi obuyinza agira abeera n'omwana ono, kyokka abadde aleese obutakkaanya mu maka ga Higenyi naye kwe kumuwaayo. Batisatisa mukyala we nti ono omwana ndoza waaki wa mwami ono, kati naye afunamu obuzibu. Kati webalabye nti omwana ali kumuleetera ebizibu nga famire, yasazeewo okundeetera omwana n'akomyawo ku woofiisi emaluku. Nabifo gaasoose kumwesiba okutuusa lwe yafunye ekifo omulabirirwa abaana ekyamubudamizza. Alese omwana of course nembeera sitaka ntandikirewo ate tubadde tukyeyongera n'okola ki n'okola investigation. Buziza kino mami omumanyi n'agamba ye, ne taata naye omumanyi waali n'agamba ye, naye baliwa n'agamba eri waka. Buli luvannyuma lwa myezi 3 Nabifo ategeezezza nti bafuna wakati w'abaana 2 mu disitulikiti y'e Mbale ababuze, kyokka ensimbi zibeekubya mpya ez'okunoonya abazadde b'abaana bano. Anange ojja kumpaako kyayi. Tunula eno.